Okusinziira ku mawulire ge tufuna kati okusinziira ku mawulire ge tufuna omuyimbi chosen Becky ali kunyonyi esawa yona agenda kuba atuka e Uganda bamudipotinze chosen Becky bamudipotinze kitegeza nti aina ebintu byaziza e South Africa ngabo kimanyi bulunyi nti last week yona mbade mulaba chosen Becky nga postinga ku mikutu je nga laga nti agenda kuba performing aina show e South Africa abadde excited kuba ye first time ye okubanga asobodo kubanga alinye nyonyi agende ayimbe abade ne show South Africa eno show ibade ya kubera yo kulunaku lwa Saturday eno Saturday eise nechiraga nti omuyimbi tiyasobode kuyimba ba mudipotinze wandibango liye webuza ekigambo deporting kitegeza ki bwe baba ku deportinze kitegeza nti oline misango joziza obo ine bichamu byokoze mu country joba dogenzemu era mujukira bulungi fic maker era na iyo mukuba yimbi be ba deporting okuva South Africa yali agenze kuyimba so chosen Becky era na iche chimu kimutuseko mwana mwalono ba mu deportinze wabula abantu bebuza chosen Becky nga muwala mukakamu si muwala wa mivuyo chicha akoze wabula chosen Becky yagenze yo Weyatu seri ne bamubuza madam che chigenda maso oze kola chi ye chosen Becky nabagamba nze ndi muyimbi ndi superstar zamanya gange nze chosen Becky mumanyi kuba already agamba nakayimba kange kakatambula ku airplay muchimanya kayimba kange akakuba ku airplay ezenja oloke bayita mama yankuza so era ye yabagambye nti mumanyi ndi muyimbi nze kuyimba wabula baba dayogera nabo abamubuzize bibuzo ngati bagala kumanya bagala wenyonyele ko ngo muntu nti nze mva Uganda zekola bwenti ne bwenti nebera binji wabula yeti byasobodde kubanga bimugendera bulungi chosen Becky eranga bwagambye nti esawa yonna amaloge tufuna galaga nti esawa yonna agenda kuba landinga ku kisawe kyentebe ye ebibye ebya show yaganye kuba show yandi badde eberayo ku lunaku lwa Saturday na yete yasobodde kuyimba olwebye bizibu yafunye ne bamudipotinga so che kigenda maso wabula ebisinga kwao chosen Becky agenda kuba abituulira nga atuse Kampala atubulira obuzibu bwavudde kuki wabula sofa amalage tufuna galaga anti bamubuziza olagawa oze kola ki ye ne kimulema okwenyonyolako omulimu gwakola ne kya mututeyo e South Africa naite tunaba kukakasoba che kitufu oba yesonga lwaki ba mu deportinze eze songa zize zize zibera ku bayimbi bafe esonga zize zibera ku bayimbi bafa benja olo baba deportinze musi ezenja olo tetumanyi obuzibu buvawa abayimbi bafe bagenda nga tebana ba briefing anti bobo genda tabera na timu oba abera yeka kuba nebo batomanyi lulimi at least obera ne team obera no muntu akuliko kulusegere asobola kubanga anyonyola naga mati bakubuziza kino ne kino tubagambe ki wabale tumanya obuzibu webuva naye abayimbi be Uganda baba deportinga encha ne gulo ne twebuza obuzibu buva kuki musi ezenja olo soka kati bayino kubanga betereza bobo ina show ebweru wegwanga soko wetereze wetegeke bulungi olabe kikinzo okulemesa okola show eyo ogende ngoli organized ate olemu kutukeri ebya show bigane kakati chosen Becky gukuba yebade first time ye okulinya kunyonyi na yagenda performing na ye kati atusere kintu ne kigana so kakati ndozo olaba obuzibu amanyi betwina mu entertainment industry ya feno ya 256 tulino kubanga twetereza abayimbi twetereze tubere ne team tuleme kubukira bukira ebintu go ovude wano ogenze UK nti oleso nganti wakuba tuni wana Uganda ne UK bakumanyi bali bate bagala kumanya baba agala kumanya che chikulese oze kola chi amanyago so bwe buzibo businga dalaba ba artist bafe bwe bafuna nga bagenze musi endala tova ko ku the buzz yuji kwetu chalinga bulijo nenga maule tuchaina manji fwe tuli ku updating akusonga nga bwe zitambula na dalamu entertainment current events sports nebira labinji abakugutuba nabo wano ku the buzz yuji MC Mario.